Mugamba mutya mwe mwenna abali ku channel yaffe eyitibwa Kyayiti Kyayiti YouTube channel yaffe. Kyembasaba mugende mu maaso n'ogyegattako, kigenda kuba kirungi nnyo. N'ekirala, likinga video. Kati olunaku olwaleero nze n'ensonga yaffe ey'okumanya eddagala. Eddagala lye mbayitedde olwaleero, mbayitedde lwe bayita oluwoko. Oluwoko lwero lw'olaba bwetyo bwe lufaanana. Wetegereze bulungi nnyo ku nsonga yaffe ey'okumanya eddagala. Njagadde mbalage oluwoko mumanye nti lufaanana lutya, baluyita batya. Olunaku olwaleero bayitedde oluwoko nga bwe mululaba. Oluwoko ddagala nnyo kye mulina okumanya. Ebiseera ebisinga oluwoko olwo lumera, lusobola okumera ku ttale. Ekirala lumera nnyo ewaka, kwegamba batera oddukuumira ewaka kuba balumanyiimu ekyama, naddala singa luba lumeze ku nnimiro w'esembera, batera odduleka ne lubeerawo kuba lulungi nnyo. Ebiseera ebisinga we lumeze terutera kuvaawo, lubeererawo ddala kuba luwangaala bulungi nnyo. Luyitibwa oluwoko. Oluwoko olwo lujjanjaba endwadde ez'enjawulo ky'olina okumanya. Oluwoko lujjanjaba endwadde ez'enjawulo. Ekisookera ddala, oluwoko olwo lulungi nnyo singa obeera oluyina, tugeze ng'owalukuumira mu lusuku oba emabbali w'olusuku. Singa omuntu omubi akuleetera ebintu n'abikusuulira ku mulyango oba ku bizinensi yo, ogenda n'ofunako ebiti by'oluwoko n'ofuna n'ebiti by'oluwanyi n'obireeta n'obikwasa ebintu ebyo bye bakusuulidde ku mulyango, ate era n'obitwala n'obisuula ku luwoko kwennyini nnyini awo we lwamera w'obisuula. Awo kibeera kirungi nnyo. Oluwoko olwo luyamba nnyo nnyo okuggya ebintu we babikusuulidde, ate era n'obitwala n'obisuula ku luwoko kwennyini nnyini we luli we lwamera. Ekintu ekirala, oluwoko olwo lujjanjaba bulungi nnyo enkyakya. Enkyakya ezo ezitera okukwata ku bigere, ku bisinziiro, lujjanjaba bulungi nnyo enkyakya. Ofuna ebikoola ebyo n'obeera ng'obikuutisa ebigere ebyo ku kisinziiro okuli enkyakya, oba osobola obbiyenga bulungi mu mazzi n'ofuna ejjinja erikuuta enkyakya n'obeera ng'amazzi ago g'oyenzeemu oluwoko ng'ogakuutisa ebigere ebyo ebirina enkyakya, naddala ku bisinziiro we zibeera, zijja kuba zigenda, zijja kuba zikuvaako bulungi nnyo. Oluwoko lulungi nnyo mu kugoba enkyakya. Ekintu ekirala, oluwoko lulungi nnyo mu kujjanjaba ezo endwadde ezikwata ku mubiri, ezimba obuzimbazimba obwo, tugeze entunuka, ettalo, kale naddala ettalo eryo, kuba jjukira ettalo baloga liroge, ettalo okulifuna baba balikusindikidde oba nga balikuloze. Kati oluwoko olwo lujjanjaba bulungi nnyo ettalo eryo. Osobola okuddira ebikoola ebyo eby'oluwoko n'obiyenga bulungi nnyo mu ngalo n'obeera ng'obisiimuula ku kigere ekyo kyonna kyonna kyonna, oba n'oddira oddira ebikoola n'obifuna nga biwerako n'obiteeka mu kigogo n'obeera ng'oteeka mu kyoto. Bw'oteeka mu kyoto olaba nga biyidde, obiggyayo n'obeera ng'obiteeka ku kiwundu ekyo oba ku kigere ekyo ekirina obuzibu bw'ettalo, lijja kuba likuvaako mpola mpola singa onaaba okozesa eddagala eryo. Bw'onaaba olisiimuulako, bw'onaaba ng'oliyenze mu ngalo ng'oyagala okuliyisaako nga weesiimuula, olina kwesiimuula ng'olizza wansi. Kitegedde? Kwe ggamba weesiimuula ozza wansi. Si kirungi kwesiimuula ng'ozza waggulu, aa, weesiimuule ng'ozza wansi, kijja kuba kirungi nnyo. Era n'entunuka, singa obeera ofunye entunuka ku ngalo ng'ogenda kusibako ddagala, ng'oyagala kusibako ddagala lye bayita oluwoko, era funa ebikoola ebyo biteeke mu kyoto bulungi nnyo. We bijja biggyeeyo ebikoola ebyo, biteeka mu kigogo bulungi n'obisibako n'obivumbika mu kyoto oba n'obiteeka mu ssigiri. We bijja ebiggyeemu bulungi mu kigogo ekyo, obeera ng'obisiba ku ngalo eriko entunuka. Entunuka eyo ejja kuba ekuvaako bulungi nnyo. Bisibe ku ntunuka oba obeere ng'obiyisaako mpola mpola, entunuka ejja kuba ekuvaako bulungi nnyo. Bwe kityo bwe kiri. Kwegamba oluwoko lulungi nnyo mu kujjanjaba ezo endwadde ezibeera zizze ku lususu, entunuka, busukko, ebyo bizimba, ettalo, webityo webityo. Oluwoko lulungi nnyo, lubijjanjaba bulungi nnyo. Obeera ng'olukozesa ku bulwadde obwo obubeera ku lususu, naddala obwo obw'amaanyi, ebyo bye njogeddeko, ojja kuba oteera bulungi nnyo. Kyekyo ku nsonga yaffe ey'okumanya eddagala, njagala tutunuulire lwe bayita oluwoko. Oluwoko lwero bwetyo bwe lufaanana, nsuubira weetegerezza bulungi nnyo. Mwebale kubeera ku channel yaffe eyitibwa Kyayiti Kyayiti YouTube channel yaffe. Kye mbasaba mugende mu maaso n'ogyegattako, kigenda kuba kirungi nnyo. N'ekirala, likinga video, mubeere bulungi, mweraba.